AKTV mbadde nga nzija nkolera obutambi era nga mbutambi obwo mulimu Pastor Sserwadda ono atatya biduduma eyasalawo edda okwogera amazima kati olunaku olwaleero ono Alumbye mwami Museveni ate Mubukambwe nnyo direct maaso ku maaso n'amulangira obubbi naye nga saagala weerabire akatambi ke twasooka okulaga wano ng'alangira mwami Museveni okubeera nti banyankole si kenkuleetedde njagala ojjukira akatambi kano kakadde nnyo naye ng'ovudde mu katambi kano waliwo akatambi akapya kenkuleetedde njagala okimanyi tutambulire Haji Miti omusomi weddwa ennamba ye 1515 gikoone kugwa alina ekizibu kyonna njagala olabe akatambi kano katugenda okusooka okulaba ke kakadde akaasooka ngwa Alumbye mwami Museveni kati akatambi akapya ngenda kubanga nakonka kuwa sooka ojjukire kano akakadde tugene maaso kubanga buli munyankola ali mu Uganda alowooza nti bali bwe baawangula gavumenti yafunira kubo shut up. Heri ya mawanga malala atano mwaga. Na gaga agala shio ya gala. Bali wano. Habachi olina abalangu. Ngabalo uza buli kintu kyabwe. Ngeri ya malaba chagala. Simwe musose. Kwa gata nebuno wango buvude Kongo. Finna finna buvude bali yeyo. Ha, wano tuagala. Kukeke ye mkwe tulia. Chovola wanga boteka wokeke mese rumako ne munyera nali yako. Nebi enje. Mbita bya kusaga. Kati wetuli. Mwabana ba Katonda. Mneke kutunuda Bible weti. Ne mujisomanga. Abali enguru weli kumisaraba. Musome Bible nga mulaba mwama gezi. The assumption. Ono ye dadi wange. Nze mbelibeli yewe. Nze waswa. Tukutegeza eriyoba kato. Abali na amatu na amaso agalabe emabega neri ngabo zengu olaba nti buli kimu kyonna mu Uganda kirimu oba office kirimu munyankole ebifo ebyenkizo byonna biri mu banyankole kakati nno Pastor Sserwadda yomu kubavaayo ne bakikirira omuntu wa wansi ne babeeranga basanguza ekigambo ekyo kakati nno mu mbeera eno wano Dr. Kanukiza Besigye waavirideyo njagala ojjukira amawulire ge nakkolera kululi ne kama Dr. Besigye yali abaze okubeera nga amalirira okwegatta ku President wa Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo baggulewo ekibiina ekipya bano nga bakyasala ntoto bagenda kituumaani era kyovola bane kugulawo ofiisi zaffe empya wali makerere kavule Dr. Kanukiza Besigye yabadde omu ku mwanjo kwosa Ali Haji Lukwago ono nga yemeyo kibuga kikulu Kampala kakati nno ebigambo ebyo si bya munino bino byengedde essaawa yonna wandi wa Dr. Besigye nga ingide mu nupu obanga bagasseewo erinnya eddala naye nga liriko nupu n'ekibiina ekirala gano ga munda nnyonze nga kuwadde njagala ojjukira akatambi kano ke nakuteera yokko nga nkugamba ku Dr. Kiza Besigye tugende maaso Dr. Besigye kino yakikulembeza bagamba nti tuyingire mu nupu byonna bye tugenda okukola temuli makulu nti tugule kibiina simanya tutandikewo ekipya tewali wakawo awo nate wali waka Dr. Kiza Besigye kifefe awe mpampuliriza awe tuolekede nze eke master nkusaba nobombe fili ni soko juwe ekigalo jikone ko ekigalo mkwano kwa ngampuliriza erumbe buli muna Uganda wena jali afune information yeno umpia nkusaba subscribe inga kumutu kwa fugwa mtu wa wansi yeka wayagali nchuka chuka okulangane eke TV nambeli yari wagulu mkala ya gurini tujia kulangira kasenta katono dala kakati no nsumuru de Pastor Sserwadda amazo kubiranga ya sebyama ona Alumbye mwami Museveni maso kumaso na mugamba ne mukuru munnange ekyamazima oli mubi Uganda nsinga ganyo nayo obubi wabulanga sinaba kubiranga kutwala mukatambi yako njagala jukire honorable semu junganda olutambula nayo kubanga yomu kuba members of parliament nga siba national platform abateri antama ababavaa ne bogere ekigambo nga bwe kiri maso kumaso ona akawanga mudde n'agamba nti mwami Museveni ye musajja asinga mu nsi yonna obutayagala baganda ye musajja mu nsi yonna eyalekawo famire ye eyasulawo mikwano gye eyalekawo abantu be nga bayingira eddiini y'obusiraamu ono n'agamba nti Museveni ye muntu asinga okuwalana abasiraamu n'abaganda mu Uganda kansokwenka kuwo bwe nkujja mu katambi kano nkutwaleyo eri olye Pastor Sserwadda ono tasaaga tasibirwa mu ttanyigirwa mu ttooke Museveni mukristiye y'abantu basinga okuwalana nambe mu basiraamu namba biri baganda abalandi bakubulira olulala bwebe byo byombi ngo biri manya nti misale ya Museveni ofudde wanji nambe mu ngo oli musilamu namba biri ngo oli muganda abo Museveni abawalana yatuuka ne abo oluganda lwe abali erukungiri
baruganda olw'okumpi abantu baruganda ba Museveni si bangi nnyo naye abamu ku baruganda b'okumpi mbamanyi bulungi bali lukunjiri ne basiraamu kana teyadamu balabirira mpaka abamu lwe badduka mu ddiini n'alyoka bakomyawo kati empalana eya gy'ayina na Amini emwerabiza nti alina obuvunaanyizibwa ekifaananyi ekinene kyembadde nnoonya ebyafaayo byonna abakulembeza abavudde ku ssemu gyokibatkabuliza kyobajjukiramu nteekwa okubajjukira kati nze Museveni bw'agenda ebimu ku bijja okunnuma njala nnyo Museveni oli ow'ekinaana mu mukaaga ng'ayingirawo neyayambalanga bupuruneeke puruneeke obumanyi nobutisaati bukabula butugiro obubeera obuzibu obulagwa puruneeke njagala nnyo obutisaati bwa Museveni nga baabututerekera bukaunda suti buyayambalanga notafiri nga wazachuka chuko kutuka ku Museveni ono wolo alero ebi na ebi na tulibia tunyonyola wana nga Museveni buyajanga simubi na agenda nga abijo kutuka uruwa ero wabijidedala nga nebifana nyewebili ukufa kuwa puruneke yalira nga kuparastike yebi muli na nyura ni mutampeke yebi muli ukutuka kuwa uruwa alero ainaba mwaliro ubuliri makumi ya abiri room attendant bara buliri wa Museveni kati fe mu Uganda tuze tulaba abasiraamu enkya n'eggulo nga bakwatibwa ku misango egyekuusa ku kulya mu nsi olukwe ku butujju n'emirala egigwa mu kkowe eryo era bangi n'amannya agamu agasomebwa ku bantu abayeekera oba bannalukalala g'abasiraamu kati nga tetumanyi era bangi be tuzze nga tulaba abasiraamu bambi nga bakubwa amasasi enkya n'eggulo nga tetumanyi ani abatta wabula honorable Ssemujunganda unafudio na atukakasa nti omuntu mu nsi muno mu Uganda asingira ddala okuwalana asingira ddala okubeera n'obukyayi ku basajja abasiraamu ye mwami Museveni ebigambo biwudde n'agamba mbikuwa mwalaali nga baba babyogedde oleme kugamba nti wolokoso gwe tukutuusaako ampuliriza kaakati fe tukuteerayo obutambi n'obwewulirirako sinakindi n'obwerabirako obwoyo abaleese bwino kakati no bwino ono amaze okubeera nga luma mwami Museveni njagala okigee nti ono bamutu wadda mu kkooti y'ensi yonna ne bamugulako emisango egy'okutyobola eddembe ly'obuntu kakati nno bwino ono bwajja yeeyongera ojja kuwulira ebigambo kati mu mbeera eno njagala ntwale wa Pastor Sserwadda akawangamule naawe okawulire ggwe kennyini nnyini okakase nti omusajja ono Tasaga tasibazikuye wabula kankuje wa hajimiti ze hajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'eddua nkosa kyoto kino ekyoto kino kiba kitagombolola lwaliro ku kyoto kuno kunyambira abantu bange buli muntu yenna alina ekizibu kye ojja ku kyoto kino n'osula akabaani naye nkusabira buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya n'ompereza amannya naye nga sula mu kyoto kino naye nkusembera eddua naye nkuggyako ebizibu n'ebiba bikusumbuye walemererwa mirimu ki ddala mu abali e Bulaaya abali mu nsi muno mu Uganda abalemeddwa okufuna visa nantegeeza eri abanaadamu ne nkozesa nkofu ku kyoto kuno namala okusindika enkofu eyo negenda ebanja amabanja gwe bakubanjiza gonna gwe yalema okufuna okuweebwa hajimiti nkozesa amazzi ku nnyanja kuno kumulengera ku mazzi wano hajimiti nga bwenyimidde olwaleero ngaokumansira abaana adamu bwompeereza ebiwandiiko byonna byebompeereza ngaoli e Bulaaya mbikwata n'embizinga ne muwandika kapapula nembisula mu nnyanja ne nsaba Allah gwe nsinza asumulule ebyo bye babikulemeredde awaviza agifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna sange ba ku namba 0752 87 15 15 bapastaz bangi mu nsi Uganda be tuzze nga tuwuliriza be tuzze nga tugoberera betuzze nga balaba bano nga bali owa myoyo era nga bangi batutte ssente obutitimbe n'obutitimbe okuva mu bannayuganda oba oliawo nga tebalina nnyo kye babayambye kiryawo ky'amaanyi nnyo era nga tebavaayo okwogera ku biruma bannayuganda tebavaayo okwogera ku ebyo ebiyamba ensi yaabwe wabula nga batunulidde kimu kubasoloozaamu kimu kya kkumi n'okubeera nga bagula amataka ettaka eddene ne beezimbirako makyaki gaabwe mu mannya gaabwe ne bavuga amamotoka amanene ag'ebbeeyi ne beeyagala ne bakyala baabwe n'abaana baabwe naye nga bano tebogedde ku ebyo birimu muntu wa wansi y'ensonga lwaki Pastor Sserwadda ono avuddeyo n'akawangamula n'agamba nti ye yali amanyi nti abantu bennyini nnyini abakulembeze be bakulaakulanya ensi wabula ono yeewuunya agamba lwaki ensi njavu lwaki ensi Uganda njavu ng'ate Uganda y'emu ku nsi ezijjudde ebyobugagga ebyomuttaka ebisinga obungi obaoliawo kati ono avudde n'aluma mwami Museveni ebigambo bikambikuwe obyewulirireko kati baŋŋamba nze saasoma nnyo bintu ebyo bya economics naye gwe ntegeerako mutegeera baŋŋamba nti buli nsi obugagga bwayo babugeraageranya n'ebyobugagga ensi eyo byetuulidde omulembe gwe twalina kopa nga bamusima ekirembe nga tumuguza bazungu bamutwale ewaabwe
Enusu ya Uganda emu yali yenkana ya Bungereza. Paundi ya Uganda ye yali paundi ya Bungereza. Amanyi kopa. Kati kiki ekiremesezza sente okwenkanankana. Gold gweba simula emubende ne kasanda n'awalala. Taliko katale katongole we tumuvunjisiza. Abasimula batunda byabwe. Government eza n'okwegana nti yote simula. Singa amafuta gano ganaakolebwa nga begateeka okukolebwa. Negatundibwa nga begateeka okutundibwa. Uganda mujagira wange esituka yokka. Yokka. Omumerika dire sente ya gisale beya jenkanye ya Uganda nga one shilling ya Uganda yenkana $1 ya Amerika. Kisobokera ddala. Kubanga obugagga bw'amawanga bugerageranyizibwa na bya bugagga ebiri mu nsi eyo. Kakati ebigambo nga bw'obirabye nga bw'obiwulidde si byange wabula bya Pasa Sserwadda. Ona avudeo na yogira amazima, aga kaira enyo abanji. Tewele bila video ya fejiwa chigalo mkano kwa ngampuliza. Mumbele nunga pana Uganda bachi agena maso no kuambibwa, no kuberanga babu zibu wawo. Ngana babu zibu wawo babu lida dala dala. Tetuba raba ko maitile, abantu basoka mkumi na munana. Kakati la babu ino munaraba ze na yika mkano kwa ngampuliza, unungaraga no kulumiliza. Nti miaka ama kumi ya ana, mwemu seve ni jafu gide ase abantu. Nkuyanja okusinga ne kuabo amini beyatta obote beyatta okusinga kubali abafuzi abalobona bali bafuzi Uganda ona agamba ndi Museveni abantu basebanje maso kumasa bigambo bya ulirireko ona akubye mwami Museveni ye Dr. Kanukiza besije kifefe alese bwino mulala kukutibwa kwa bana Uganda ngagamba ndi mwami Museveni yabatta kati echo kulala echo gamba ndi amini yatta abantu at least wabanga yabatta kati amaze miaka 5 miaka yagenda nsanvu mwenda jisembede ya miaka 5 nga taliyo wano gochama miaka 5 ochatta kwesi setabiri mu sibiyadda enti akubanga abantu abawangalira mu Uganda olwaleero abasinga obungi bazaalibwa nga amini taliibu. Tebyamini tebabimanyi tubanyumiza binyumize. Naye gwe akyali wanachatta. Abantu bakyabuze nakati banoonya abantu babuze bakyabuze ng'oyo nga woli bakyabuze. N'oyogera ebyo. Kyewuunyisa, kyewuunyisiza ddala. So, ndowooza mwami Museveni ekikulu talina buwabuzi bwonna. Talina muwabula. Talina ba advisors. Ng'erinnya lye tebuwabulwa. Talina muwabula. Nagezaako okumuwabula afuuka mulabe we singa ayina eyali amuwabula yandibadde amugamba nti ssebo swalako bino biveeko ebyokuvuma abakulembeze abaakusooka kubanga mu bakulembeze bonna be twakafuna okusooka yasinze okuwangalira mu bukulembeze okulemerawo si kuwangala kwokka naye okweremeza mu bukulembeze ku myaka 6 gye tumaze mu bwetwaze oba bwe tuyita obwetwaze ana gage bitundu bibiri ku bisatu 6 ku 10 bibye kati n'ebikolobero n'ebizibu byonna ebiri mu ggwanga abantu be balaba kubanga bali tebabalabye abantu abali mu Uganda olwaleero 75 n'okusingawo tebaliwo ku mirembe gya Amin tebaliwo ku mirembe emirala gyonna kujja kweja mwami Museveni abantu abaweza emyaka kumpi ana. In fact bali mu kumpi abantu 8 ku buli 10 abaliwo tebalabangako mukulembeza omulala kujjako mwami Museveni
nevi korobero bi. So, fe, abafu na mukisa, okulaba bakule embeze bonna kuva ku independence. Bonna nze mbalabi, obote ya soka na mulaba. Amini na mulaba nga bwe nkugambye yayingira wonga ndi wano na agenda era yandeka wano musanvu mwenda nali wano mu kibuga ne wajjalule yansanga wano era na agenda nga wendi wano mu kibuga ne wajja binayisa nasanga wano nandeka wano mu kibuga ne wajja Paulo Muwanga nansanga wano nandeka wano mu kibuga ne wajja obote nate nansanga wano era oyo nenyigiramu mu kulaba nti agenda. Nze naawe tuli banna Uganda era Uganda okubeera emirembe kitukwatako ffenna. Kakati nno ebigambo nga bino ebyogeddwa twetaaga ne tubeera nga tubiwuliriza n'eriiso nga joji ne tubiraba ne tubeera nga tubiteeka mu bwongo bwaffe. Era bannayuganda bangi aboogera ku nsonga y'okutereeza ensi Uganda tetubabuusa muguluka, tutambula nabo ku mukutu gwaffe ogwa EKTV. Kati kane mukwano gwange mpuliza musabire gyempera ekigalo nkulekeremu akatambi k'omwami ono ng'akakasa kiki tulina okukola Uganda eno eberenga eterera eddengulu oye yagaliremu n'omwana wo ne muzzukulu wo. Mukama Katonda akumpere ebirungi. Video gyempera ekigalo ompya nkusaba subscribinga ku mukutu gwaffe ogwa EKTV gwa muntu wa wansi yekka gwe munafanyigiriza wanoba wakyamu. Situation mu ggwanga lya feria bunomo atenga buli lunaku yeyongera kubera bunomo not until we've come together collectively ne tujinomolizing nga nengeri okujinomolizing amu kukwatira wa mufena ne tujja ko Museveni. E situation ne damunetelera nebera nomo ekitali ekyo tugenda kubera wawo buli omu ate kokomba ku fragments zite ko kuma affectinga fragments za abnormality. Otunulira abantu ebintu bibali bawo obudde luli makati tebakyabibuwa situation eri abunomo. Nkugambye buli omu wa ku fragments za abnormality za kumukombako. Tunulira abayimbi olwaliro abavaile baganze sirimu bya bufuzi simanyi sirimu bya bufuzi ne bwabeera munene nga alinga bash nakuba oluyimba lubeera ku chat wiki eji ekinene nnyo wiki emu n'olunaku lumu n'ekitundu. Babongote babo, where is the song? Wicked n'olunaku lumu n'ekitundu. She was looking so pretty pretty naye nga yagalabya raina katikati, where is the song? Wiki emu n'enaku bbiri n'ekitundu n'essaawa emu tetutte abantu bali ku bidala kati ebintu babiwanga obudde. Bebe kulu ya kamaro okukuba oluyimba n'alukolera ne video. Oluyimba lwasaze wadde ekiwaatule terwasaze naye nga luli bwakuba oluyimba yeyandibadde ku media houses zonna nga bali okubali mu kuanalyzinga video nga bweyeyebeyi nga bwenyirira ng'oluyimba lwe lukuba buli wamu lwe lutrendinga lwakomye ekiwaatule baluwuliriza awo ne luddayo mu studio. Mama Wizo for a long period of time nga abadde tafulumya nyimba yatadde nyimba olwaliro mu media yandibadde ayogerwako bannange ye dabuludde ngati yayimbye oluyimba a very nice one luwomera amatu okuwulira ye yandibadde nti haya wakati ye dabuludde kati yezudde Wizo keep pushing gwe twandibadde ko nga tuli ku luyimba abayimbi bayimbanga ennyimba ne lubeerawo n'akomberera olw'emyezi n'emyezi naye kati kati sasi rapu coming anonya breakthrough nga n'abanene saawa eno bafulumya ennyimba zaabwe zikubabisenge bali eyo bawoloma situation eri abunomo kati bwe munaabeera eyo nga mwebuzaabuza amagezi simanyi tetulimu byabufuzi tetulimu byabufuzi fragments zijja basamukira otuuke n'okutuuka tayimu biyinza okuba byatuukana dda promota akubuke ng'ogenda oyimbe akume sente nga tokyasobola kujja mu midia nga luli bwemwajjanga noga promota yanzibye n'omulabisa kati wojjirayo entwe ne bwaba yakubbye ffe nga tutandikirawo okutuuma nti baatudde kati bayiiza sitanti yaabwe ne promota baagala kamu baha naye nga yakubbye. Abunomo situation fragment si buli omu zaakumuaffectinga paka nga muzuukuse ne mujjamu ebyo byokwesiriwaza ebyokwebuza amagezi ne mumanya nti tulina okukyusa eggwanga obukulembeze bulina okukyuka situation eddemu enomolayizinge.
luli abantu nge nyimba kwe zibibwa uli ya imbi uli imba luamu nenga tu inzo kuwela kwecho netuvugecho mwezi mulamba na eka akati uli imba wanotuwa wadeo nekirashi ya Joe Wilanda Vairota ne Shiba ani ya biogede kubiyako mieyo tulabalu imba fetuli kubiyabu fuzi abimanyi na atabimanyi akiri atabimanyi takwata tafuna yumu na biyabufu za unamu isa amu gali ukumula ganti abidimu. Hei, kugambye fragments za abnormality zigenda ku affectinga buli omu pakanga muvudde mu ebyo ebikisiru bya mu bimulimu ne mumanya nti tuyina okujja kolekitivule tukwatire wamu tuetaase embeeredde mwesobola okubeera no.